Shami ndironda gwe ne bwe walibeerawo emmotoka kapyata. Era njagala omanye nti Shami alibeera gwe kakibe ki. Kakasa Shami ndibeera naawe mu buli mbeera yonna. Tetujja kwawukana. Wadde bagamba kati eyamba ng'abaavu abayita ababiri. Nze ndi mwetegefu okuyita naawe kubanga tonswaza. Wantegeera nga teri antegeera. Kiba kitegeeza nti nange nina okutegeera mu buli mbeera. Kituufu kiri nti sisuubira kwawukana naawe. Kakibe ki. Wakati mu muyaga ndikwata ku mukono gwo era kakasa nti guli tufuwa babiri. Masekati g'abantu ndiwanika omukono ne mbagamba nti yono Shami mukwano gwange, yono Shami muganda wange. Njagala okimanye nti mutesi mu bulamu bwange ninamu omuntu nange gwe neenyumirisaamu era nga ye gwe Shami. Sisuubira nti oba osanga wali omuntu gwe nsobola okwenyumirisaamu nga bwe nkwenyumirisaamu. Y'ensonga lwaki mu bintu bye nsobola okwerabira amasaalibwa ago tegaliimu. Nkwagaliza kisinga kamaama era nkwagaliza amasaalibwa agakyasiza okubeera amasufu. Happy birthday Shami wange, happy birthday muganda wange. Alinsijja kugwa aliba alimba era nkakasa nti alitwawula aliba njagaliza kkomera kubanga kye ndi mukola baba balina kuntwala butwazi. Sisuubira kwawukana naawe okuleka ng'omutonzi yageze. Ekyo kakasa kwagaliza kisinga kamaama omukama akunkumire. Happy birthday Shami wa mutesi walayi.